أشهد أن لا إله إلا الله. Yes, sister. My dignity. That's where I'm around. Hey, excuse me. You're still here? Yeah. Do you want another bottle? What's the time? It's morning. It's like 8 a.m. Hey? Yes. Okay. Anyway, I'm still here. So should I make you breakfast? It's okay. Okay. I'll call me if you need me. Yes, we shall do. Let me go on. I never get. What? What am I on? Basebo ne banyabo abatuze bo kukyalo kuno okulanga kwa njawulo. Omukyala n'omwami. Omukyala Sengoba alanga omwami we. N'omukyala Senkubuke alanga omwami we. Baaludde okubalaba. Baasembyeyo okulabibwa essaawa 24 eziyise. Yenna abalabyeko abaleete wano ku leediyo y'ekyalo. Tubeetaaga mu bwangu ekirago ajja kukwasaako ebiri. Your words are yeah. You go. Basebo. Omwana wa Sengoba uno. Tata yagenze ne chimujyo chiwaka. Twaje wa wi. Ngolabye. Abalabye kabo okukyalo. Bambi jangu wano ku radio yekyalo tutegezeeko. Man, you know you, I can't leave you here. Man, go! Let him go. Mucie, mogereko.